it's okay osobola okweyisa mu mbeera ng'alina ssente newankubadde nawe mutima gw'okimanyi tozirina, naye ekikulu kya byonna kikyokoze oluvannyuma lw'okweyisa ng'alina ssente. Ebintu bingi nnyo bisobola okujja mu bulamu obwo nga munywanyi gwe kennyini gwabireese ate nga gwe kennyini gwalina obbijjawo, nga tonnaba kwagala bintu binene nnyo ng'ate ssente olina ntono. Lowoozaako okukola ebitono ebijja mu ssente z'okola, then ebinene ne bijja oluvannyuma. 2026 w'abantu balowooza nnyo wabula si bakola nnyo. Ne booneekola ennyo naye ng'endowooza ne ssente engeri gy'okwatamu ssente nga si yabuvunaanyizibwa ogenda kuba opulaningira balala. Buli kyoba ogenda okuba ng'okola okikubya mu kkubo abalina ssente abalowooza nga bateeka mu nkola bajja kujja bakikwateko baba bakikuwemu ssente bo bakituukirize. Kati tokola nnyo wabula lowooza nnyo.